bunnamunsi biguma musingi. Ky'ova olaba n'obusukkulumu bw'ekizimbe newankubadde abamu bawaana kizimbe kirabika, naye beerabira nti amaanyi g'ekizimbe gali ate mu musingi gwakyo. N'ebiki ebibeerawo ku musingi? Omuntu akeera ku makya n'asima, ne bayiwa seminti omuyitirivu n'amayinja wansi, ne bateeka emitayimbwa wansi eyo. Kyokka bwe bamala okukola ebyo byonna, ne bazimba ebisenge, ne babiteekamu amayinja ate ne bongerako enkokoto. Bwe bamaliriza okukola ekyo, omusingi ne baguziika. Buli alaba ekizimbe ekiwedde awaana obulungi bw'ekizimbe, naye ng'amaanyi gaakyo n'obusukkulumu bwakyo ate butudde ku musingi gwakyo. Ebiseera ebisinga mu bazimbi, ekizimbe gye kikoma okugenda mu bbanga gye kikoma okukka wansi, ekitegeeza nti obuwanvu bw'ekizimbe waggulu businziira ku buwanvu n'amaanyi gaakyo mu ttaka. Naye eky'ettaka tekirabika, naffe abantu bwe tutyo bwe tuli. Ebiseera ebisinga ebintu bye tukola tuzimba bizimbe, kigenda okutandika okufubutukayo omuntu aba alaba kyakungulu, naye emabega waakyo waliyo obulumi, waliyo okwewaayo, waliyo okulemerako, waliyo okukoowa n'oddamu n'oyimirira. Ekyo kye kifuula omuntu kyali. Ekireetedde omulembe guno naddala okulemererwa okuzimba ebintu eby'obuwangaazi, kubanga ebiseera ebisinga twagala birabika mangu. Omuntu ayagala asimba ekijanjaalo ku makya ku ssaawa 12 akawungeezi akikungula asobole okukifumba. Ensi tekola bw'etyo. Bw'oba ozimba omusingi gw'ekintu, kigenda kukutwalirako akaseera obugumiikiriza ng'oteeka mu kintu ekyo. Kinaagenda okuvaayo onooba osobola okukiwanirira. Ky'ova olaba nze sikkiririza mu nkola ya mpaakamyu nkuwente osisinkana naddala bavubuka omulembe guno, omusanga asimbye layini ateekeyo akamyu ng'alowooza ajja kufuna ente. Teriiyo muntu mu buyabuya azimba kiraalo kye kya nte n'ateekamu ente ezi n'agamba nti muleete obumyu bwammwe mbawe ente. Tekikola. Omuntu yenna oteekwa okutegeera ky'oyagala. Bw'omala okukitegeera n'otwala ebiseera okukizimba, ekyo ky'ekintu ekikugumira. Ky'ova olaba nti mu mulembe gwaffe tulina abalina ssente bangi naye abagagga batono, kubanga obugagga obusobola okuva ku mugigi ogumu okudda ku mugigi omulala buzimbibwa n'omusingi. Kale nga naawe bwe watawaana okuzimba omusingi gw'ennyumba yo, okuzimba omusingi gw'omulimu gwo, oteekwa okugwongeramu amaanyi n'ojjukiranga nti ebintu byonna bikuma musingi. Tegeera nti obusukkulumu bw'ekintu buli mu musingi si ekyo ekirabika. Buli ky'otunuulira ku nsi kisiikirize busiikirize ekyekyo ky'otasobola kulaba. Eky'okulabirako kitono, osobola okundaba olwaleero naye toyinza kumanya ntambudde emyaka emeka olwaleero osobole okundaba ku lutambirwa BBS Terefayina. Ekyo oteekwa okukyebuuza. Tebagwira bigwire, tebabuukira bibuukire. Oteekwa okuba ng'ozze ozimba omusingi okusobola okutuuka w'oli, kubanga bw'oba tolina musingi obuwangaazi bwakyo tebujja kubeerawo. Kale njagala okeere ku makya nti ku kiseera kino omanye nti ozimba omusingi tegutera kuzza mangu, totera kufuna mangu nsimbi, totera kukola mangu birabika abantu bye bagamba nti wuuyo akola atambula. Naye gwe kasita obanga omanyi ennyumba gy'ogenda okuzimba n'amakulu gaayo, zimba omusingi gunywere nga topapa, kubanga bw'olituuka okuzimba ebisenge biriba bituula wagumu. Ne mu bulamu bwaffe tukireete. Kwata omulimu oguzimbe, otuuke ekiseera owulire ng'omusingi gugumye, banaagenda okutandika okukulaba nga weeyimiridde wagumu. Ebintu byonna bituula ku musingi, naye ate omusingi tegulabika. Naawe waliwo bingi by'oyiseemu ebitagenda kulabika naye ng'ate bye bikufudde ekyo ky'oli.